Simon Byabakama Abade Akulira Akakiiko Keby'Okulonda Uganda National Electoral Commission avudde mu yafeesi ne ttiimu ye yonna gy'abadde akola naye oluvannyuma lw'ebbanga oba lw'ekisanja ky'abadde alina okusavinga okuggwako era bw'atyo yafeesi n'agibuukamu n'agirekawo ne banne be yalondebwa nabo ttiimu ye. Oluvannyuma lw'ebbanga ly'abadde alina okusavinga ery'emyaka 7 okuggwako, Simon Byabakama yalondebwa ng'ennaku omwezi gwali gwa 11 November omwaka gwa 2016. General Kaguta Museveni yamulonda Akulira Akakiiko Keby'Okulonda era okuva olwo azaasavinga paka olunaku olwaleero lwa emirimu gye lwe giweddeko mu ofiisi eyo era n'ateeka wansi ettawulo ate alinde Museveni baddamu okumulonda oba ateekamu abantu abalala. Simon Byabakama alina banne babadde akola nabo era balekulidde nabo ofiisi n'agireka ate okulinda okulaba nti oba addize obw'omulimu obupya oba akasukibwa ne bateekawo omulala era nga kigamba nti ssentebe amawulire agatambula agamba nti ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ketengeredde baketengereddewa ka Independent Electoral Commission Uganda omulamuzi Simon Byabakama wamu n'akakiiko ke bavudde mu ofiisi oluvannyuma lw'ekisanja kyabwe okuggwako nga kati balindiridde Yoweri Kaguta Museveni okulaba oba nga abongera ekisanja. Omwogezi w'ekitongole kino eky'ebyokulonda EC Electoral Commission Paulo Bukenya akakasizza ensonga eno n'agamba nti naye bannayuganda temweraliikirira nti balina ttiimu ey'abakugu eri mu kukwasaganya emirimu mu kitongole kino ku kitebe eky'Electoral Commission era nti emirimu gigenda kusigala gigenda mu maaso wadde nga tewali mukulembeze era banaafuna omukulembeze omujja buli kimu kisigale nga kitambula nga bwe kirina okutambula. Simon Byabakama ono yali musaale nnyo mu kubba akalulu ka 2021 ensi yonna ekimanyi kubanga results ze yasomanga bamuleeteranga ndeetere ne bamugamba soma kino nga nennyini yeebuuza okikakasa bino bituufu ogambye nsome bino naye nga ndabanga ebifu soma mangu nga asoma musajja wattu omulimu agukolera ku bunkenke na waliwo n'amawulire agaali galaga nti ayagala kudduka mu ggwanga Uganda kubanga akubwa MP buli kadde omwana w'omukulu ate nga n'omusimbi mungi gwe badde bamuwa okulya nga nagwo guyinza omuleetera obuzibu era batulaga nti yazimba n'ennyumba empya gali kwoleka olw'akasiimo General Museveni ke yamuwa olw'okumubbira akalulu. Kati nno bannayuganda bamulabanga kisiraani, bannayuganda bamulabanga lumbe, bannayuganda bamulabanga tagwanidde kubanga bingi ebikolobero byazza abakola bannayuganda mutima omubi gwazaateeka mu bannayuganda okubba akalulu bannayuganda okukera ku makya ne balonda omukulembeze gwe beetaaga ate ye omuntu omu obumu bw'ati Byabakama anadda akalulu ka bannayuganda n'akabba n'akawa General Kaguta Museveni olw'okubanga amusuubiza akasente olw'okuba amusuubiza omudidi bannayuganda bo ne basigala mu kukaaba ne basigala mu kusindogoma olw'omusimbi gwabwe okufa olw'omuntu omu General Byabakama omulamuzi Simon okubanga yadda akalulu kaabwe. Kati nno olwaliro bannayuganda bamu basanyufu bagamba tukiwonye temunnaba kumuwona bakyasobola okumukomyawo ate ye si kyekizibu Akulira Akakiiko Keby'Okulonda si kyekizibu ekizibu kyaffe ye General Museveni eri entebe kubanga ye yamupika yamugamba ebyokukola singa tamugamba nti nzibira tasobola kabba era abajja kusala amazima abale ebituufu naye olw'okuba abeerako pressure mabega emmundu zimutundide ku mutwe ali ku gun point nga bamugamba kola kino bw'otakikola owedde kola kino bw'otakikola owedde n'olwekyo kyava akola ebyo byakola kati ye si kyekizibu Simon Byabakama era tuba twetikka wa bwereere tulina kwetikka General Museveni gwe tulina okuggyamu eyo entebe Uganda yaffe okutereera kale
katusabe baba muzza oba tebamuzza babyabwe be bamanyi nenjaga tufuneko ku bubaka bwa bannayuganda ab'enjawulo bo bagamba ki ku nsonga eno okubanga akakiiko kano esaa kyako kiweddeko era nga bazzeeko ebbali balindidde General Museveni either okubazzaako oba okubagoba ddala n'alonda akakiiko akalala ne batandika okukola emirimu. Ntandise ne Tony Kagolo agambye just playing drama. They already have appointment letters from State House playing mind games on innocent Ugandans. Nti just bano okutuzannyira ku bwongo already baba badedda ebbankaluwa ez'okugenda mu maaso ne office zaabwe just batuzannyira buzannyizi ku bwongo bw'omunnayuganda balage embuno batuukirivu nnyo so nga temuli katemba mwerere. Herbert Media Nagamba it's independent and they are waiting for the one who they should denounce from power to give them jobs again. Are you okay? Nti mutugamba ketengeredde naye ate balindiridde oyo gwe balina okugoba mu ntebe nti yabba akalulu abawe addemu abawe emirimu. Mutegeera bulungi waggulu wano. Makanga Patrick agambye bakola milimo ki okujja okwonoona Uganda. Some words even should not be used in Uganda like independent. Investigation and breaking news, these words are no longer making sense while giving information in Uganda. Nti bano Akakiiko Keby'Okulonda bakola milimo ki bagitubuulire tugimanyi okujjako okubba obubbi akalulu n'okukolera bannayuganda ebizibu. Nti ebigambo ebimu tebisakyakwanidde kukozesebwa mu Uganda mbu independent. Tulina okunoonyereza ku mirimu gy'abano gye bakola kubanga byonna bye bakola temuli nsa. Kale Zuwe Anilai Violent Evarist agambye oba yali yabulirawa. Okay. Chief Julian nteekawo miliyoni 20 bwe bamuzza tebayinza kwogera kwerabisa kuba yakyasinza okutegeka akalulu akawuniikiriza eggwanga n'ensi z'ebweru. Scientific ak'omukizikiza talaba TV nga DSTV yaggwako bajja kutulimbayo omufaaza oba bishopu eyawummula. Okay. Francis Wanyama agambye how can it be independent and yet it's appointed by one person? Of course it will favor that person who appointed it, so it's not independent at all. Instead it is Bosco Electoral Commission. Kali ketengeredde katya nga tekalindirira okulondebwa oyo ali mu ntebe. N'olwekyo toyinza kugamba nti kali independent nga ate waliwo kalindiridde okukawa bawe ebifo nga ate oyo Bosco yennyini General Kaguta Museveni. Kityo Abdul Aziz agambye okakasa ketengeredde ya Allah protect our king. Ssaabasajja Nadumwenda Mutebi II. Rogers Sentebe agambye we trust our president, he will appoint another one who will work in the interest of our country. Okay. Hade Collins Semakula nagamba worry about what my friend, we have a lot to do Garcia. Okay. Lawrence Katongole nagamba biyamba mmwe ba president wa mmwe Museveni. Kenko Kirya agamba nti akakulirwa Museveni. Prince naga independent. Next thing nagamba imagine a candidate electing the electorate. Maliki Mubiru Suarez nagamba tewali independent. Vincent Kalega
kalega naga Independent Electoral Commission ate ketengeredde President Akalonda Honorable Stephen Mubende balinda President okubongera ekisanja bamutegekere akalulu ka 2026 wabula opposition mwekabire ndowooza ozuwulira ensonga ez'enjawulo okuva mu bannaffe bannayuganda buli omuzaawa okusinziira nga ye bw'alaba ebintu nga ye bw'alaba ensonga ono agamba kino ono agamba kiri buli omu yeebuuza ebibuuzo akakiiko kano kali independent katya ng'ate oyo agenda okuvuganya mu kalulu aweebwa obuwanguzi oba aggyibweko obuwanguzi Akalonda lwaki akakiiko kano tekalondebwa ekitongole ekyenjawulo oba tekalondebwa abakadde b'ekkanisa oba tekalondebwa Bwakabaka nga bwe bulonda tulonda omukulembeze n'omukulembeze nga Bwakabaka bubulonda akulira akakiiko k'ebyokulonda ojja kulaba Uganda bw'enyuma obanga abakulu ab'enjawulo mu saate zaffe be balonda akakiiko k'ebyokulonda ojja kulaba Uganda bw'enyuma nga Museveni tumutwala entatinta kale byebyo biriwo Omukama Katonda asaba bankumire tujja kuba tuddamu ebigambo tubyogere batayi mwerabe.